gouvernement ya Congo itafute nguvu yoyote ili mavita za kuleta kila siku nazo ziweze kuisha. Population ishachoka na mavita. Batusaidie. Ona watoto wanataka kufia munjia. Bazazi banakufia munjia. Hii yote bafanye nguvu yoyote mavita ziweze kuisha. Hakuna tena kuuliza tunajua ni nani. Na UN kule wanajua ni nani. Tunasubiri sasa sanction. Tunasubiri wapatie Rwanda nini na sanction ambayo inamstahili. Taritaro ninge ni nzunia. Ninge ni nzunia. Ndio. Tuko hapa na komanda FARDC. Niko kongole. Mimi napenda kila mara kwa ofika kwa salimia yeye. Mo komanda na pesa mbote. Ni kongole, yeye fiko kongomani. Il est venu à Sayap. Mais peut-être qu'on a laissé un message que non, à tout pendi, coupigana. À tout pendi, qu'on a laissé à Watu. À tout pendi, qu'on a laissé à Watu. J'ai laissé peut-être qu'on a laissé à Paris. À quoi la douille? Quel souhait à quoi? On n'a pas tapé en formation, mais on a quoi faire des essais. Mais maintenant, soit Kassai, soit Boutembo. Et ma couleur, on a laissé tout à quel nom. La population qui est venue soit considérée comme un ennemi. Si vous êtes d'accord, comme Ali Bakosia, tu n'as pas de vraiment tout à l'heure. Comme Ali Kosia, Pia, soit population, nous n'avons pas vraiment de l'ombéana Oussama. Il y a une mentalité pratique et amour Pia. Tout soutenir, tout accompagner le gouvernement de Maxwa et des autres pour que tout lutte contre l'agression et l'étranger. Ennemi comme il y a tout, en défaut de M23. Chef de l'État est venu à l'État Mokono pour que nous bote attaque ma Congolais, battant toi Ich. Tout ce qui s'y gagne, tout le monde a coulé la force pour que tout lutte contre les mafias et l'étranger. Nkwaniriza na tegwe mkwano kwa fi atugoberera iranga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga iria Democratic Republic of Congo Obunkenke wa amanyi ngaba yekiraba M23 wetuogerera batuse mu kibuga Goma enkumi n'enkumi z'abantu baduse kibabu abantu bano bafulumye kibuga Goma betise ebintu byabwe ne badduka olw'ensonga nti abayekiraba M23 okuyingira ekibuga Goma kitegeeza lutalo kakati bannansi b'eggwanga erya DRC abadde bawangalira mu kibuga kino ekya Goma abasinga baduse ne bafulumya ekibuga kino weekend ewedde okulwanagana kubadde kw'amaanyi kumpi n'ekibuga Goma nga abayeekera abaana ba M23 baagezezaako okuwamba ekibuga ekya Sake wabula abajasi aba FADAC baakibaggyeko era ne bakyeddiza. Twalabyeko n'abajasi b'eggwanga abajasi aba SADC nga bafuluma ekibuga Goma nga boolekera ekibuga ekya Sake okulemesa abayeekera aba M23 okubanga bakiwamba wabula bwe twogerera te abayeekera ba M23 batuuse dda mu kibuga Goma era bano bangalira ddala okulaba nti bawamba ekibuga kino ekya Goma.
Gukulanagana kuchagena maso mubitundu ebyenja uro mugwanga ilia Democratic Republic of Congo. Nga abayekera bana ba M23 bawambye kibuga ekya shasha nga bagala kulemesa amajega naga fadak ne sadaka okuyingira ekibuga Goma eranga eyo yabadde strategy yabwe gye bakozeseza wabula bwe twogera Obunkenke bukyali bw'amaanyi mu kibuga kino ekya Goma nga bayekera bano aba M23 basazeeko dda era bayingidde mu kibuga kino ekya Goma. Bo abayekera aba kodeko nabo barabiseko nga bali wamu n'abajasi aba FADAC. Bana bayekera aba kodeko bagamba nti President Felix Tshisekedi yaba promoting edda era bano bakwegata ku kibinja ekya Wazalendo era batekeddwa okumanya nti omulabe waabwe ye ADF ne M23 okusinziira ku mawulire agava mu ggwanga lino eya DRC okusinziira ku sources okuvaamu bakulu aba kodeko. Gukulanagana kuku chagena maso Eastern Democratic Republic of Congo ngebibinja ebyaba yekire ebyenja uro byegata ku maje aga FADAC awamu ne SADAC kuranyisa abayekera aba M23 kakati amawulire agava mu Democratic Republic of Congo kigambibwa nti Obunkenke bw'amaanyi nnyo era abantu tebakyamanyi eka ne mu kibira abasobodde okusibamu ebyangu abasibyemu ebintu byabwe ne beeyongerayo ne baviira okulwanagana okwandibalukawo essaawa yonna mu kibuga Goma. President y'eggwanga lino erya DRC, His Excellency President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, yalabula abayekera bano aba M23 n'agamba nti singa bagezaako okuwamba ekibuga Goma, President Felix Tshisekedi ajja kukola olulumba ku ggwanga erya Rwanda. Kyalabula abayekera bano n'agamba nti eyo ye red line, singa bagicrossinga ne bagezaako okuwamba ekibuga Goma ajja butereevu okubanga akola olulumba ku ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Ajja kukola olulumba ku ggwanga erya Rwanda. President Paul Kagame yavaayo n'amwanukula n'amugamba nti tamutidde, n'amugamba nti ebintu by'entalo kazanyuke. Namugamba nti tamutidde ajja kubanga kyamwagaliza kyafuna nga deployment ekyali amaanyi ku nsalo za Rwanda n'eggwanga erya Democratic Republic of Congo nga bajasi bangi waliwo n'ennyonyi eza Sukhoi eza President Felix Tshisekedi nga zino zonna ziri ku nsalo za DRC n'eggwanga erya Rwanda nga wano wakyaliwo tension eya maanyi. Weekend ewedde abajasi b'eggwanga erya Burundi nabo balabiseeko ku nsalo z'eggwanga erya Burundi n'eggwanga erya DRC wabula abakulu mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo kuli abakulu mu maje bavuddeyo ne basuubiza bannansi ne bagamba nti abajasi ab'eggwanga erya Burundi abeetaayaaya mu bitundu byabwe yagambye nti abo bakuuma mirembe bakuuma bannansi ba DRC tewali buzibu bwonna obuyinza okubatuukako naye nga abatuuze ze mu bitundu kumpi n'ensalo za Burundi n'eggwanga erya DRC beeraliikiridde olw'ensonga nti abajasi bano ab'eggwanga erya Burundi bababako ebisolo byabwe ente embuzi n'ebirala ebyenjawulo n'ebintu byabwe ebimu babibabbako kakati abatuuze bano mu kweraliikirira okw'amaanyi bavuddeyo ne beekubira omulanga wabula gavumenti ya Democratic Republic of Congo yabasuubiza nti abajasi abo ab'eggwanga erya Burundi abali ku nsalo za DRC ne Burundi nti bakuuma mirembe. Stay tuned and don't forget to subscribe.